ebiseera byensinga okujja nga akyali muto byali nga waka okwetwalyanga bulungi twalyanga omuceere mu biseera ebyo nga muzibu okufuna n'okulya emigaati agamba ate nga twali banja waka ebyo mbijjukira nnyo ate ekira kyenakyezijjukira nti taata waffe yali mwami wa ssaza twagenda okukula nga tulaba mmotoka waka n'olwekyo ffe tetwavuga mpanka bano abalazi bafuga ffe twatandikira kuvuga mipiira gya mmotoka na kuvumya bivumya wegamba ng'abaana abato ebinyirwa abato n'olwekyo kyanyumira nnyo okula nga nzanyira mu mmotoka tutambulira mu mmotoka ebifaanana bwe bityo namala okusoma ekyo kyenasookerako kyali kya kugenda ku bwamakanika weewaawo taata wange yali tayagala ngende mu bwamakanika taata wange yali ayagala mbeere mwami wa gombola oba wa ssaza mbeere chief mufuzi sosi makanika kaakati ngamba bannayuganda ffenna tumanye nti tuzimba eggwanga lyaffe buli omu tebinabakugwa kaakati abafuzi bajja n'omulala n'agenda n'omulala najja tuzimba lizimbe kaakati kyengezaako okutegeeza abantu nti bwe buvunaanyizibwa bwaffe nga bannayuganda okuzimba n'okuyamba naddala ffe kaakati ffe tuweeredde emyaka nga naakatandika ate nga neweeredde omulabizi twasanga abaana bangi abaviirwako bataata baabwe ne bamaama baabwe mu kiseera ky'olutalo lwa Idi Amin olwo ne tutandika okulabirira abaana twatandika n'abaana nga 86 wetwogerera mu mwaka gwa 8 naye wetwogerera kakati abaana abo bamaze yunivasity n'abalala bakola n'abalala bawasa kakati wetwogerera tulina abaana nga 2 naye kyetugezeza kwe kuleetamu abaana 62 ba blind nga kyetwayagadde abaana bano abatalaba bakulire wamu n'abaana abo abalaba ne tutayagala kwawula nti lino ssomero lya ba blind lino lya batali ba blind naye twayagala nti abaana bano bakulire wamu ng'abaana b'eggwanga engero 5 zensinga okwagala mulimi oluganda oluusi nze nziyita seenyi tyenjogera ne tugamba nti ebintu bye tulaba byonna bino ku nsi byali birowoozo bino ebizimbe bye tulaba mu nsi byonna oba ebizimbe ogenda mu amerika wabungereza jama bye byali birowoozo n'olwekyo waliwo abaalina ebirowoozo twagala ebirowoozo byammwe ate negina emiti gy'olaba egyo eminene nazo zaali nsigo ate n'enkoko zino z'olaba ezitulya kati nago gaali magi n'olwekyo ffe tulina okukola nga tutandikira mu butono bwaffe nga tugenda tugejja abo bonna bola abantu abanene abafaana batyo nabo bwali buwere n'olwekyo ezikokolima gaali mangi abaali abantu abane nabo bali buto ensigo z'olaba ezi zonna agati g'olaba ago nazo zaali nsigo ate n'ebizimbe byonna byolaba byali birowoozo n'olwekyo ekyo ekifaana bwekyo ate n'ekirala mpozi kyeŋŋamba kyokola kola mangu katonda ng'akuyise okubuulira enjiri katonda ng'akuyise okubaako kyokola oba olina purojekiti gy'oyagala okukola gikole oba kuwasawasa oba kuzaala baana zaala ebi nabyo bigwe bizinesi gitandikeko tolindaga nti sente ziriwera tezijja kuwera gwe kyokola kola mangu waawo olw'ekiseera katonda kyatuwadde ennaku zino kyetukola kyo tukikole n'okwagala tukikole nga tumanyi nti katonda atuyise okumuweereza kyetusaba bannayuganda ffenna okulaba nti tukola nga bebagamba nti okutambula kulaba okudda kukola tuleme kulaba bulabi ngaera babogera twalaba ekino tuleme kunyumya bugenyi naye ffe tubategeeza abantu nti abange kyetugenze waliwo ekibadde bweki ffe tulinako kyetukoze si kulaba bano bannaffe ogundi akozesa sign language abamu banyumira bunyumirwa kulaba ngaoli akola bwati naye oke tonyumya bunyumya naye baako kyokola kubanga katonda atuyise okuweereza weebaze katonda bagwe osobola okwogera nga bwenjogera naye ate nabo balina olulimi lwabwe ani anaabayamba ffe nga bannayuganda tuleme kuba ne boundaries nti tebinkwatako bikwata kubali bino bya bannaddiini aa gwe katonda gw'oli mutume katonda gwe gwayagala omukolere omulimu gwe kubanga ffe tuli ba custodian katonda bwaba okuwadde ensimbi oba ntono zitya banyiyitya oli custodian waliwo abantu abatalina sente yomu byalo
ne mbivuga bino wali wabatazirina nekwe katonda babaliko kyakuwadde manyanti oli muwanika kakati obuwanika bwobwesigwa yambako emirimu gy'abano abatasobola kukola gwe bakolere abatasobola kuwogera oyinza okubwogeza kasita banasima bayibuli abadde tebawulira kigambo kya katonda bw'owaayo kyowaddeyo ne tukola bayibuli eno mu lulimi olwakyengamba mu lulimi olw'abannaffe abakozesa sign language ojja kuba ngaobuulidde enjiri n'ekizembayo nti ekkubo erigenda mu maaso buli kiseera liba lizimbibwa buzimbibwa. The road for the future is always under construction. Let us break the camp and move on.